Biki ebireeta kasikonda? Ekisinga ddala waliwo agambye Pepsi. Yenywe bwe yinywera kasoda Pepsi. Okunywa ennyo ebintu okulya ennyo tutandika olwo okulya ennyo ebintu ebingi n'olya emmere nnyingi abamu n'onywa okunywa ebyokunywa nga bingi. Really? Uncontrolled? Yes, n'obinywa mu bungi n'obinywa mu bungi era abamu ojja kigendeze bw'okinywa ennyo oba n'olya emmere n'etuuka nga otandika okusikondoka. Oba okunywa ekintu mu bungi otandika okufuna kasikonda. Olwo ziri vocal cord egireeti. Okitegedde? Yes. N'okuliira ekintu okumu ku speed olina omuze dakisendeka n'olya. Anti oluusi tuba mu bwangu. Kireeta kasikonda. Really? Oyo. Ekirala okunywa ebintu eri carbonated. Carbonated. Ebyo nga bw'abadde agambye Pepsi. Kale akokunywa ako kayogeddeko. Akokunywa ako. N'okutya okuba nti omunofu n'okutya okwembagirawo n'okuseka okwo essanyu lyembagirawo. Okuseka ennyo n'abako omwana nga ye bw'aseka ennyo asikondoka. Lwaki? N'okutya ennyo munaabeera navasi. No. Afuna kasikonda. Very true, doctor. Ye twins? Ye twins. Kituufu. Then ekirala abantu ababeera ennyo abafuna temperature n'afuna n'afuna enkyukakyuka y'embeera oba mu budde. Enkyukakyuka y'obudde egwawo embagirawo n'ereeta kasikonda. Naddala batambudde mu nsi ezimu. Oba tugeze obadde wano n'ogenda ekisolo jjukira waliwo obunyogovu bungi. Abamu osanga afunye kasikonda. Amufuna. Nga bizibu. Omanye kasikonda akantu bulwadde butta naye omuntu abamu bujja bulya bwebuzabuza naye bukyasinza okutta abantu. Kasikonda? Era kiteeberezebwa okuba nti mu mwaka buyinza okutta abantu abawera emitwalo abiri. What? Bw'oba olaba. Subhanallah. N'abasinga bagamba yasikonda sema yabadde kasikonda ng'era oli bwe yagamba. Ate dokita nze nazuula. Kamala okuzaala manyi bano tebandaba. Nazuula kintu eki? Olaba yo kasikonda? Batuloga. Kasikonda bamuloga? Kati olaba Nalumyansi. Tukkiriziganye. Abandi dokita yabaaki. Tukkiriziganye. N'omunyonyola ebintu n'awakana. Tukkiriziganye. Oli akuloga kasikonda n'akutta. Tukkiriziganye. Nze okukuloga sikukkiriza. Omanyi awakana. Sikikkiriziganye mazima. Nze kyova laba nkwesonyiwa. Njogera ebintu byange n'ompakanya. Endowooza y'omuntu kyabugagga bwe. Ekyo kyabugagga bwe. Ekirala stress. Mwembeera stress. Leeta kasikonda. Funa kasikonda eddala. Really? Muyina n'omuze okulya empewo. Ojja kuŋŋamba otya. Abamu ng'olina candies oba sweet. Buli wogerawo akantu ako k'osika n'osooka oyingiza empewo. N'okugaya obiti. Okuchwinga. Chewing gum. Okuchwinga gum oyo. Empewo oba ogiyingiza. Kati gwe kyoga tetwegaayeeko. Mubaloga kituufu. Mbiro John onaawakana. Ono muveeko ono. Nange sikkiriza kuloga. Ne bannange my twins. Nti abasinga bakifuna ekyo. Olekeraawo okugaaya obiti oyo. Chewing gum. Oba chewing gum. Aleeta embeera eyo ya kasikonda. Naye oba olumu tulina okulyako kuba kati waliwo okubanga nzikusse nnyo bwe nkagayamba ejjagala n'enzikakkana. Okitegeera? Abamu mukikola oluusi kiyamba oluusi tekiyamba. Nice. Kati kasikonda tuba tekyali kutya Collins Mutebi. Nti ebintu bingi nnyo abantu bye bataddeko maaso. Naye nga byabulabe nnyo eri kasikonda oba kasikonda byali. Akabonero akamu kasikonda byalaga. Maaso awo. Kyogamba nti abayina kyayoleka. Kituufu. Ani oyo? Collins Mutebi. Collins Mutebi. Ankubidde mukubizi kabbayi. Banange tutapinga screen nga bwe tusoma. Screen. Okay. Katuli kasikonda. Jukira nkugambye nti ali mu kitundu kyawa okuzimba okwebinywa ebiri ebyawula ekifuba n'olubuto. Funa voko okweggala nga bwe yeggula. Eddoboozi yange lisibuka eno wansi. Ekyo bula abayimbi obawulira. Eddoboozi liva mu lubuto. Teriva wano. Leero katuka kukodya controllinga. Kitegedde. Oh, nice, thank you. You've shared with more than 5 people. Webale nnyo mukwano. Neyanza neyanzegedde.